mukawefuwa wakaba kukulanyisa obulwadde bwa nalubiina akawuka akaleeta mukenenya nga bwe yalondebwa ekitongole kya UNAIDS olwaliwo katikkiro Charles Peter Mayiga kyaddeko mu Joint Clinic Research Center Lubowa nga bakugu mu kunoonyeza akawuka akaleeta obulwadde bwa nalubiri ne siriimu. Kudwairo katikira asimbia omutinde bamulamuza laboratories enjawulo mbadde n'ekyuma nga kino kyaleeteddwa okuwonya n'okendeeza ku bulwadde bwa nalubiri ekintu ekimuzizaamu amaanyi. So these are some of the people we are trained. This may seem like a small machine but it does wonders. Mu birala mbadde mukulaba laboratories kibeera amaanyi g'akawuka ka sirimol ne basobola okuwa omulwadde eddagala eribbanga epamu nga bano erabaleese n'ebisa omuntu gy'agenda okufuna okumala emyezi esatu nga takozeseza mpeke. Katikkiro bamalizza okulambula sisinkanya abakozi era n'abeebaza okufaayo okutaasa obulamu bw'abantu kubanga eggwanga lisobola okufuna omusolo okuva mu bantu baalyo singa baba nga balamu bulungi. Abakola wano mu kunoonyereza ku bya Mukenenya beebazira baffe bye tulinawo bye tusaana okutendereza. Kubanga omuntu afa ku bulamu bwo ye mukwano gw'asooka n'emirundi mingi bye tuba tugaba emidaali tunoonya baamannya amazito. Era ye yamye ng'ayitira mu Bwakabaka okutambulira wamu nabo okulaba nga balwanyisa endwadde ze zitawaanya abantu. Y'ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka musaale ku nsonga z'ebyobulamu. Tumuwulidde ng'alwanyisa obulwadde bw'ekikulukuto, obulwadde obwa nalubiri, obulwadde obwa Mukenenya era ye munyeenye mu kulwanyisa obulwadde obwa Mukenenya ng'ab'ekibiina kya Muwanga Amagatte bwe baamulondobayo. N'olwekyo tulina okukolaganira wamu nammwe tussewo omukago ogunaatumbula ebyobulamu bw'abantu mu Buganda ne mu Uganda. Yakulira eddwaliro lino Dr. Sekityo agambye nti okunoonyeza bakoze ku ndwadde okuli siriimu, nalubiri, akafuba n'endala nkati bagenze mu maaso n'okufuna eddagala erijjanjaba kyokka ng'ekyabeewunyisa nti abantu bangi mu Uganda bakyakaluubiriddwa n'ensimbi eziyinza okujjanjaba abaana obulwadde bwa nalubiri kubanga ebikozesebwa ekyuma ekyo bya ssente nnyingi ne basaba bazira kisa okukwasizaako abalwadde. Ekyuma kino kisobola okujjamu obutofaali mu mubiri gw'omuntu obuleeta sickle cells ne buteekamu obutofaali bwe twandiyise red blood cells ne buzaamu red blood cells ennungi mu mubiri gw'omwana. Ekyo kiyamba omwana okuba nti alinga abaana abalala, tagenda ku bitanda, tabeera mu crisis zemuwulira. Ronald Kakoza yakusakidde gwe okulwabukedde TV.